Olunaku lw'eggulo Kamuli yeegasse ku nsi yonna okuza olunaku lw'abakyala ng'emikolo emikulu gyabadde ku ssomero Libulopa SS e Kamuli. Omukolo guno gwetabiddwako omubaka omukyala owa disitulikiti ey'e Kamuli era nga ye mumyuka wa Ssaabaminisita asooka Rebecca Kadaga, abakungu okuva mu Bwakyabazinga ko n'abakulembeze abalala. Ku mukolo guno abakyala bannamwandu kwe basinzidde okwekubira enduulu olw'ab'enganda z'ababba baabwe okubagobaganyanga ku ttaka amangu ddala nga kibajje bazike abaami baabwe. Abandi bali kubabinganga buli lwafiirwa mwami nga bababinga mu maka ab'ekika kibeene tibalimenti kubaawo. Aye ate niwe batuuka eyo okubayambako boona tibali so friendly okubona ng'ensonga edo dikola ki divaayo. Balumiriza nti mpawa afaayo okuwuliriza nsonga zaabwe mu kaseera kano akakatyabaga okukkakkana nga bangi batandise okubungeeta. Nibo babatwala mu kooti. Abakyala bangi be bali kuyibako embuzi, ente, embwa bwebayamba n'egema ibye nibajja paka ku kooti. Abakooti babali kulabulekule nga n'okusasula tebakoze eki. Ng'oggyeko bino abakyala mu kitundu kino bagamba nti n'omuzigo gw'okujjula ebitannajja mu baana abawala gwongera okukula buli lunaku ekireeteddwa omuwendo gw'abaana abawala abawanduka mu masomero okulinnya. Aye ate bwe batuuka ku poliisi wabaawo ebitakola ki ebitajja bulungi bamaama bayongera okuba nga bakaalira. Ebbendobendo lya Busoga kye kimu ku bitundu omusinga okuwangaalira abantu abaavu emponga byoya, kino kituusa n'okkosa abaana abawala okwetuusaako ebyetaago omuli n'ebikozesebwa nga batuuse mu nsonga z'ekikyala oba akasanvu. Tubaire nga tutambula mu Men's Day dindi tufunangayo ku reusable pads tugabira abaana aba P6 ne P7 lwakuba nti kino kyaidye mangu. Aye kyona tukitekwesira abaana ob'obuwala okubasobozesa okuba nga bajja basoma okuba nga ekiseera ekyo kiba kibatuuseeko. Ng'abakyala bwebakubira enduulu waliwo abasajja nabo abeesimbye bwantogo ne balumiriza abakyala b'e Kamuli okubajooga ng'abamu basalawo n'okubakubanga omugongo ne babaleka okukalaasira nga buli kiro. Maama kooti muditoolemu okuba bannayimwe emigongo ate ensonga edo nedikuleeta ensonga edindi ediririire bankoba bati ebipanga bino ennaku dino tulinonyangayo ebisula n'obuso nga tukaali kulambaala. Mu kwogera omubaka omukyala owa Kamuli Rebecca alitwala Kadaga, abakyala beeno abasabye okwekwata enteekateeka za gavumenti ez'okwekulaakulanya bafune oluwenda bwe bayinza okusimattukira obwavu. Ababanka, if you are coming to South here, please work with these people. The conditions are hard, they are unattainable. Who of these has a title deed? They don't have title deeds. So let's have better conditions for them to work.